Museveni abuuzizza bali mu kuteesa. Naye omusajja oyo bwe tumukwata ne tumubuuzaawo ba tukola ki? Bakakana tebakyatusobola. Ekyo bulijjo kye nninda. Museveni agenda kuwamba Kabaka amubuuzeewo. Naye wano wendi omu ku bagenda okuwamba Kabaka yali mu senta y'ekintu kino. Munyarwanda nganze, Omuganda nganze. Ali wakati mu kintu kino. Buli kimu agenda kuba kituwa naye sijja kwogera wali. Nze sijja kwogera wali uwe bamutadde naye mwenna mukiwulire. Kati njagala ndabe CBS olunaku olwo bwe mutakyogere namwe ani? Telefayina, simanyi telefayina. Nabataasa Museveni obba kuba bbomu ngenda bbookya. Kulunja bbookya mbabuulidde. BBS njja bbookya ne CBS ekyo mukiwandiike. Njagala mukitemeyo nze njo bbookya ku olwo. Kabaka ageza n'abula ne musirika. Kubanga ku bawambi kwe kuli gwendi naye wano kati. Museveni agambye akasajja kaganya okufa, akayise kasajja, akasajja kaganya okufa, ojja kawulira. Bali bamanyi mu kiseera kino ajja kuba afudde era oyo Ebola atupulipe yalinga for lockdown eya Ssaabasajja Kabaka. Tejja kufa. Wulira. Ebintu bino byatandika bwe biti. Waliwo abantu abali mu Buganda bannaye mu bawulire Kabaka bwabulawo Mayiga temumulekera obulamu. Mayiga ne famire ye n'enkoko ye n'embuzi ye n'ente na buli kimu temukirekera obulamu. Wonna we babeera mwe musaakolingaewo. Omuntu abeere ng'akimanyi nti eno saka etegeeza wano we wa Mayiga, wano wa mutabani we, wano wa bonna teri kuwona. Mayiga kiwalabye male bebatunda Kabaka. Bino mbawa first hand information, nina message jesireeta nze naye bw'olaba njireese kkiriza. Katikkiro kiwalabye male omuwandiisi wa Kabaka ow'ekyama bamuyita Mukiibi Douglas mumumanyi akulira olubiri, akulira alina ebisumuluzo byatwekobe bamuyita Saava, amanyiddwako erinnya limu lya Saava. Oyo ye yaggulira Museveni, aggulira Museveni buli waayagalidde ekiro. Museveni n'ayingira mutwekobe n'akola buli kyayagala, n'asera ne yekejja, n'adda eno, n'aloga, n'ayiwa eddagala, n'akola atya, n'ateekamu obugundi, n'akolokota ebisenge, n'awaatawaata emyango, n'agikolokotako obugundi, buli kimu kyonna. Oyo musajja bamuyita Saava. Ne balyoka baloga everywhere. Nkugambye oyo musajja aggulirawo Museveni ekiro n'ayingira. Mujjukira lwe nabagamba lwe baayingira mu lubiri. Mujjukira emirundi gye mbaleetedde eby'okuyingira mu lubiri. Musajja bamuyita Douglas. Bamuyita Douglas Mukiibi. Okitegedde? Omuwandiisi wa Kabaka ow'ekyama gwe bayita oli ow'ebisumuluzo ye Saava. Douglas Mukiibi ye muwandiisi wa Kabaka ow'ekyama. Ekisanja kya Mayiga ekisooka Kabaka yaditekiti nga nalaba ng'ebitambula si birungi. Kabaka n'alagira omuwandiisi w'ekyama awandiika ebbaluwa nga agenda kujjako Mayiga nga bali ku paralelo. Ng'amanyi omuwandiisi w'ekyama ddala wa kyama wuwe, omuwandiisi yabitwalirawo n'abibuulira Museveni ne Mayiga. Ne bagamba bw'atyo bw'akoze, ne bagamba wandiika ebbaluwa efulume ng'egamba nti Kabaka asiimye n'ayongera Mayiga ekisanja. Weewaawo mu Mukama waffe Yesu, kino ekisanja Mayiga atukalakatira ku kataka, natuvuga kataka, mbabuulidde. Kabaka yalagira bbaluwa emugyako, bo ne bawandiike mwongere ekisanja. Omuwandiisi w'ekyama waali bonna beewaŋŋamya. Kabaka n'asirika n'agamba teka kati tukyalina ekirala. Nveeyo ŋŋambe nti nedda ng'omusajja omukulu. N'asirika. Bino byembabuulira.